Abalungi nsanyusa balaba. Katonda omulungi yeebazibwe nnyo. Leero nkedde olw'okuba vidiyo entawaanya, nkedde nga njagala gigezesa ate esoose yeekutte, so kanneebaze Mukama olw'ekyo. Lwaki tetugira nga tusinzaamu wano eddakiika nga 3 nya 5 waakiri ne tusinzaayo oluyimba? Netugira nga tusinzaayo oluyimba ne bwe luba lumu. Katonda omulungi ow'ekisa bannange yeebazibwe nnyo. Mukama yeebale Bankonya gyo saasobodde kujja nga betusheyalinga vidiyo eno mikwano. Abaana b'abantu ffenna tuliddayo eri Katonda gye twava. Ebikolwa byaffe weewaawo birigenda naffe, ebitabo biri biggulwa, emisango girisalwa. Aye kitange, kyenva nzija mu maaso g'olwaleero nga nsaba ompanirire nga ndi mu nsi eno, ne b'okudduka mu maaso g'olunaku lwe ndikoma weeka nsangibwe nga nsaanira. Mukama nsaba onkumpe ne b'okudduka mu maaso gonze. Mukama nsaba onkumpe ne b'okudduka mu maaso gonze. Taata nsaba onkumpe ne b'okudduka mu maaso gonze. Mukama nsaba onkumpe ne b'okudduka mu maaso gonze. Gye mpiteyo nsaba nkwesige ne b'okudduka mu maaso gonze. Mukama nsaba onkumpe ne b'okudduka mu maaso gonze. Ebikolwa byange nga ndi mu nsedo kanne b'okudduka mu maaso gonze. Mukama nsaba onkumpe ne b'okudduka mu maaso gonze. Ebigambo byange bibe birungi ne b'okudduka mu maaso g'Omukama. Mukama nsaba onkumpe ne b'okudduka mu maaso gonze. Gye mpiteyo ebinnuma bingi nnyamba ne b'okudduka. Mukama nsaba onkumpe ne b'okudduka mu maaso gonze. Kye nsaba nsaba onkumpe nsaba onyweze ne b'okudduka mu maaso gonze. Mukama nsaba Mukwano nga gyendi, ne b'okudduka mu maaso aba oli nga gyendi mukwano, ngenda kukunoonyaako, ngenda kukunoonyaako mukwano, anti omanyi supiidi yasukka. Ensi etuvuga supiidi naffe tugigoba, kyenvudde nkubulako ennyo, naye ngenda kukunoonya mukwano. Ab'emikwano nsanyusa okubalaba. Mukama yeebale kubakuuma, Mukama yeebale byonna by'abayisizaamu okuva lwe twasemba okusisinkana ffembi. Gyo saasobodde kubeerawo, gyo sazze kuba nabadde siriiwo. Nabadde siriiwo, olunaku lwabadde luwanvu nnyo ne sisobola kubeerayo, naye namekinze sure nti mbabuulira mu budde
sijasobola kubeerawo naye leero nzize njagala kwebaza mukama olw'ebyo byonna byabayisizaamu. Mukama ankoze bulungi, nammwe mukama bangi alina byabakoledde, mukama alina byabayisizaamu. Njagala kwebaza mukama kubanga alina byabakolera. Essala zaffe ze tusaba si za bwereere, abantu bayita mu kunyigirizibwa okw'enjawulo, naye njagala kwebaza Katonda nti mukama akyusiza obulamu bwabwe. Mukama bangi abasisinkanye, mukama abantu bangi abasumuludde. Naawe weekuumire mu kubeerawo kwa mukama, weekuumire mu maaso ga mukama. Tetulina we tusobola kuddukira walala, tulina kusigala mu maaso ge, tulina kusigala mu kubeerawo kwe, tewali walala we tusobola okuddukira. Yobu yayogera n'agamba kati nzibukirewa, ne bwe ngenda wansi mu magombe gy'oli, ne wansi mu nnyanja gy'oli, waggulu mu ggulu gy'oli, kati nkwekwekewa. Yobu n'agamba sina we nnyinza kukwekweka. So tetulina we tuyinza kwekweka mukama, tulina okubeera mu kubeerawo kwe. Musabe nga bw'olindirira awo ng'oli munda mu ye, mukama ajja kukusisinkana. So ndi musanyufu nnyo kubanga mukama atambula, mukama akola ebikulu n'ebyamaanyi. Newankubadde tuli wala, Katonda talina boundary, Katonda talina essala tesooka kufuna visa, simanyi passport. Ensi Katonda taginaamu boundary mbw ate eno Kenya ate okusala wano Uganda, nedda. Ensi yonna y'emu. Bwe tuba tusabye essaala ekola nga bwekola awalala wonna. Njagala kwebaza Katonda ku lwa programu eno Bible and Politics. Mazima gennyini mukama akoledde abantu okusinga byonna. Abaali baweddemu essuubi, abaali baweddemu essuubi nga balaba balekeddwawo, neebaza Katonda nti mukama azuukizza essuubi munda mu mitima gyabwe ne bakomawo. So mbakutira nga sinatandika video, mwagale nnyo mukama, mwagale nnyo mukama, kubanga era temulina wakuddukira, tetulina wakuddukira. Olwaliro ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogw'omukaaga omwaka ogw'2021. Bingi nnyo ebiriwo gyo saasobodde kubeerawo, bingi nnyo ebiriwo. Kolo lwe nasembayo okujja nga bakamala okuzza emmotoka ya His Excellency Kyagulanyi, twali tuli awo ekiro ne balonda cabinet nefuluma, nabadde ndi wajoogerako ggulo ne sisobola beerawo, kati sisobola kugenda ku kintu kyera nga sinababyogerako. Immediately nga yesterday nabadde ndi waka, waliwo omukyala ali USA nampeereza article etambula ku WhatsApp, kuzi WhatsApp, ng'egamba bweti mbunno Kyagulanyi yalidde mu struggle olukwe, yateesezza ne Museveni n'amuwa simanyi billions 4 n'amuwa n'emmotoka ye n'ava mu kintu, era struggle yagivuddemu. Kyokka omukyala yankubidde ng'ali down, nampeereza message n'angamba labayo, obudde bwe tumaze mu struggle bwonna bufudde. Era yawandiise article eri yagambye bw'ati nti ababadde ba mediator mweno ddiiro yabadde Amongi, Mpuuga, Segona, Senyonyi, ne Rubongoya be bakutudde ddiiro. Buli omu natwalako simanyi oba abo simanyi oba buli omu oba yafunye oba mmeka oba miliyoni 5. Kyagulanyi ye ng'omukulu n'alya 4 billions 4. Omukyala yankubidde nga twayogedde nga yenna akutusaaweddewo. Temukkiriza bipropaganda ebyo, muleka mbabuulire ekyo eky'emmotoka kyenjagala nsookereko kuba kyenaleka mu ddiiro. Bino ebya kabineti nammwe mubiraba, bino ebya kabineti ne bwe sibyogerako. Luli nabagamba buli omu akwate ekisensa azine, mwe ne mugana ne mundekera amazina n'engazi nanzekka, mwe ne mudda mu kuseka nga nze ndi mu kutya entyebula. Ennaku zino zonna nsiiba ntya entyebula. Kikabineti temukirabye, nakyo tugenda kigendako. Kati bino eby'emmotoka, ono omusajja anoonya ekintu, amaanyi ga NUP gali luddawa, kyoba olina okusooka okumanya. Amaanyi ga NUP gali luddawa,
amaanyi ga NUP gali mu bumu obwaba NUP n'omukulembeze waabwe. Kati anoonya ekintu ekitukutula ku mukulembeze waffe tunyiige. Kyova olaba bwe babadde bawandika kino ki article baddidde abalala abasobola okukuzza omutima nti owange leka nninde mpulire Sseggona kyanaayogera ne bamuteekamu. Kanninde mpulire Empuuga ki kyanaayogera ne bamuteekamu. Kanninde omwogezi wa NUP yalidde bina. Kanninde gundi mpulire naye yalidde kwegamba bakuleko okutuse toyina gwe weesiga. Ebyo temubikkiriza. Ebyo temubikkiriza. Muleka mbabuulire. Nabagamba luli lwe nasembayo okwogera nabagamba. Lwe nasembayo okujja wano. Nyina ekintu kye nabalekera. Ate nebaza Katonda nti mwenna mwakiwulira bweba nsigo munda mu mitima gyammwe eri mu kutambula yakula okusinziira ku response gye nafuna oluvannyuma lwa vidiyo eyo. Nabagamba nti saba Mukama ebiseera by'ofaananiramu ng'omunafu obeere wa bulabe. Si buli lutalo nti nno balulwana baleekaana. Si buli lutalo nti balulwana batonya musaayi. Omusajja alwanye yenazze ng'atiriko omusaayi bw'ati eriiso balijjemu naye sabo naye abakubye. Abakubye kubanga badduse bamugyemu eriiso ddyo lirengejja wano naye kyabakoze olwo oyo yaba alwana nedda n'omuntu asirisa asobola okulwana. Emmotoka baagisesemye ng'asirise. Duli baatugamba bwe mba temusobodde na kulwanirira mmotoka kati mugenda tugamba ki? Si buli lutalo nti balulwana bakuba walaala. Emmotoka baagisesemye naye nga baswala baagala bateekewo ki article ekiwerekera emmotoka mbw abantu baggwemu amaanyi. Neebaza Katonda ku lwa His Excellency Kyagulanyi. Omwoyo w'amagezi ali ku musajja oyo. Sipiiki ye mwagiwulira bwe baali bagitwala tebaagitwalira mu tteeka ne mu kugikomyawo tewali tteeka lye bakwotinze kubanga be bagitwala mu bukyamu. Ate konsaani yaffe tebadde ku mmotoka kuba si gye basoose okutwala batwala nnyingi. Si gye basoose okutwala konsaani yaffe eri ku baana abali mu makomera. Bo baali bamanyi nti endongo egenda kuvuga emagere nti emmotoka yaffe maama emmotoka yaffe maama kwegamba twerabire abaana. Kati awo bagambe mumulaba obwongo bumubadde ku mmotoka yagaana okucelebrating yagamba sijja na kugituulamu. Uyu musajja bw'omulaba adduka. Mmwe Katonda kyatuyambidde vidiyo yatandise kiki ekirala kyomulinda vidiyo yatandise. Museveni aza ategateganga abantu obutego ne babugwamu. Kakati eri opposition gye tubadde tulina emyaka giri 35 Museveni yabadde agikulembera nga yo yeegoberera. Kati eno ye mukulembedde ye yagoberera. Luli ffe twali fire brigade aba opposition nga yeye muliro. Kati ffe muliro ye fire brigade. Era olumu akolera ddala fire brigade ze Uganda kyezikola. Zijja ne zituuka ku muliro ng'ebimotoka weebiri naye nga temuli mazzi. Makerere najja naggwaawo nga tewali mazzi. Kati olubalagirira amazzi nti mukkirire wandege waliwo ka point awo ak'amazzi. Musena amazzi bagenda oteekamu ekisumuluzongo teyakanoga mujje mutusindikeko tuyake tugende tunona amazzi. Ebyo Museveni kati byalimu kuba kati ffe muliro. Juzi fire brigade yagenda emakindye. Fire brigade gye bayita poliisi ezikiriza omuliro nga bagigambye nti omuliro ogukutte gwa petroli. Abasajja ne bajja n'engalabi zaabwe n'ennyota zaabwe n'engalabi zonna ne bakola omulimu ogw'amaanyi ennyo ne bazikiza petroli nga bamuzikiza amazzi. Ssaawa 5 bakyalwana n'omuliro naye mazima gennyini nga poliisi ezikiriza omuliro tekimanyi nga kuliko mbu n'omukulu akulira poliisi ezikiriza omuliro ne batuuyana ne bakola bwe bati ne badde eno nga bafukako amazzi. Omuliro ne guyita mu mazzi ne gugenda n'amafuta nga bali bize. Munnamawulire wa TV najja n'agamba twebaza nnyo poliisi kubanga etuuse mu budde. Omuliro gubadde mungi naye balwanye nnyo guzikiza. Ne ngamba Mukama nze nsaasira
neme kubeera mu bantu abalowooza bwe batyo bwe bakugamba nti omuliro gukutte osooka kubuuza era bakugamba wabaddewo amafuta kakati ekika ekizikiza omuliro gwa petroli kiba kirala oyo abeera pawuda nino okuba bamanyi mbu amazzi ge gazikiza omuliro tebafaayo okumanya kiki ekireese omuliro ogwo era mulina okujja nga mulina ebizikiza byonna ebya buli kika nti bwe tusanga nga gwa masannyalaze kubanga ojja kuguzikiriza gujja kuba gwa masannyalaze gundi ofukeko amazzi gakukube kati ne Museveni olumu ajja n'atutuukako ng'omuliro gwase n'ajja n'ekimotoka kye nga tayinza kuzikiriza NUP ne ku luno era yabadde akikola atukutule tunyigire His Excellency acelebratingidde emmotoka ye nga Nubianiri ali mu kkomera kati mukyala Nubianiri anyiige ayite press conference kale newuunyiza nnyo n'omusajja n'asibisa bba wange n'acelebratingira emmotoka nga bba wange agenda kuweza emyezi 6 giweddeko ali mu kkomera awo Museveni abeera afunye wassa ekigere Museveni ekimutawaanya anoonya amaanyi ga NUP gali ludda wa aga disorganizing agakutule mu Bayibuli mulimu omusajja bamuyita Samusoni yayina amaanyi nga Katonda amulese papasire kukuba Bafirisuuti n'abalabe bonna ababonyaabonya Isirayiri ogu naye nga yali mwana nga muwonge abazadde babagambirawo n'omwana gwe mugenda okuzala temumusalangako enviiri takwatanga ku kitami tanywanga ku mwenge takwatanga ku mulambo tagezanga n'awasa omunnaggwanga bw'atuukanga okuwasa awasanga ewaabwe gye bazaala nnyina oba mu bannyina mwabanga awasa tawasanga ebweru w'ennyiriri ezebbiri awasanga ku baganda be oba nnyina gy'ava muwulidde abazadde ne bakola ogwabwe ojja musanga mu kyabalamuzi essuula 23 24 25 omwana n'akula kumba amaanyi gali mu nviiri bwe yaweza emyaka 18 nnyina n'amugamba munnange anti luli obadde mwana kati okuze emirimu gye gyakuzaaza gitandika otyo tosalanga enviiri kuba nange sizikusalangako okuva lwe nakuzaala oli muwonge wa Katonda gw'ogenda okuyamba Isirayiri babonyabonyeza Isirayiri ebbanga ddene kakati tandika omulimu omwana n'alyoka akola omulimu n'akuba abalabe ba Isirayiri n'akuba ne bamutega omukazi Delira yajja abuuza amaanyi go gavaawa awo we wali firimu amaanyi go gavaawa era n'omusajja n'asooka n'amulimba yamulimbira ebbanga n'amugamba nze amaanyi agange we gava nti nze munaye okuva obuto tebansiba njegere era bw'ogula enjegere empya ezitakolangako n'ozinsiba awo mba nja kufaanana ng'abasajja abalala amaanyi gaba gampeddemu ali w'amalaaya nga bw'olaba bujingo oyo Bayibuli egamba nti omukazi n'agula enjegere empya n'azimusiba emikono n'amagulu n'ayita Abafirisuuti n'abagamba ambuulidde amaanyi we gava mujje mumukwate abamusibye ku njegere bulungi nnyo bw'ati n'amugamba Samusoni abalabe bo baabo situka n'asituka n'akutula enjegere ez'oku mikono n'amagulu n'abakuba n'abamalawo n'amugamba ne Samusoni no nnimba yamulimba n'amulimba emirundi n'emirundi naye nga tayawukana ku muwala oyo naye kyembadde njagalawo ekyama ky'amaanyi oli omukazi kye yali anoonya kiri luddawa Museveni kyanoonya mu NUP omweyi w'amagezi bw'amala okudda eno eri obusiru bwe buddayo buli kyokola kiba kya busiru ne bw'onoonya ekirabika tosobola kukiraba kyekyatomera Museveni byonna byakola nkugambye nkugereza ku bimotoka by'e Uganda babakubira ne babagamba wali ku poliisi y'omuliro eri wali ku sawo ya Queen awo ku gundi ne babagamba nti paka yadi eyidde nga just kola bukozi bwoti ojje wano ku paka yadi ozikize omuliro bagenda otuuka ku paka yadi ekimotoka ne kisimbula ne kituuka ku paka yadi nga temuli mazzi
kati Museveni tekyatuyinako solution wabula agezaako okunoonya ekyama amaanyi ga NUP gali luddawa atusibye biganye atusse biganye atuwayiriza biganye atuguze biganye kati yeebuuza akole ki kati alowooza mbu ye yalowooza nti bw'anaakomyawo emmotoka kijja kubaako be kikutuulako yagenza okuba nga abaana bazzeemu bajjeemu amasaati bagisiimuula kati ne yeebuuza nkole ki naye ng'emabega waakyo okusirika nako kusobola okulwana olutalo ng'ate olinga asirise osabanga Mukama ebiseera by'olabikirangamu ng'omunafu omulabewo mwobanga omuwangulira ekyo twakyogerako jjo tukimaliriza kakati era omulabe waffe tetulina kumuwa budde kumanya wa wali maanyi gaffe era olunaku Samusoni lwe yasirwala n'agamba Derira nti munnange kati kankubuulira amazima nze sisalwako nviiri Bayibuli egamba nti enviiri ze baali bazisiba emivumbo 7 ebituttwa 7 era nga zirengejja zigwa eno Bayibuli egamba n'amwebasa mu bisambi bye n'amusiisiitira omanye eri abantu abalina ebisambi byabwe Derira yabiteekamu Samusoni n'amusalako enviiri mpolampola nga bw'amufuuyirira ng'emmese ekuluma ekufuuyirira ogenda okukera ku makya ogenda ku luzzi okunona amazzi ng'akayinja buli bw'olinnyo owulira obwongo waliwo ekibufumita n'ogamba ki ogenda okukebera mu ntobo z'ebigere ng'emmese zaakulidde ekyeggulo gwe wabadde ekyeggulo naye nga tewawulidde gwe bw'oba tolumwangako ku mmese weebaze Mukama emmese ekuluma ogenda okukera ku makya okulinnya bw'oti ng'ebigere bikuluma n'obuuza ebigere binnuma ogenda obbikeberako tebiruma kutuuka eri ku musaayi kuba bw'onootonnya omusaayi ojja kubuuka kulekerako akabubi katono nnyo ng'omusaayi ogulaba wali gutambula naye nga tegutuuseeko ogenda okulinnya ku kayinja ku makya okuba n'endulu ne bakubuuza kiki ogenda okukebera ebigere ng'emmese yakulidde kati naye yamusalangako enviiri nga bw'amufuuyirira ono awoomereza ali mu bisambi awoomereza bwe yamala n'amugamba Samusoni abalabe bo baabo Bayibuli egamba Samusoni n'afuluma ne yeekunkumulanga bulijjo nga tamanyi nti Omwoyo Omutukuvu yamuvuddeko dda tokkirizanga okutuuka awo tuzzeemu okukirabako ku bugingo ajja ne yeekunkumulira ku kituuti nga bulijjo n'abuulirabuulirawo ekigambo ne kigaana n'abawemula era ne museka ye n'agenda ajja n'awemulawemulawo ku kituuti n'ababuuza abasajja mmwe ani atakutulanga akawale ka mukazi ani ataleepinganga kako ku mukazi paka ne museka bwe muba muganya okuseka naye Bayibuli egamba nti Samusoni ne bamukwata olw'okuba yali ayogedde ekyama mmwe NUP wamma mukweka ekyama kyammwe temubuulira Museveni tamanyi amaanyi gaffe we gali bino byonna anoonya maanyi gaffe mbw atuggyeko emmotoka ya pulezidenti kati agikomezaawo mbuno nedda abaana baasigaddewo ne bagiwerekera paka waka oba erimu obutwa kale oba erimu bomu ebaluke naye bagiwerekedde paka waka ne His Excellency kyava babuuza ate lwaki bagikomezaawo nga sibasasudde era ekyo bwe kyagaanye mu mawulire tokiwuliramu omanye ebibalya mu mawulire tebabijoogerako era owulira boogera ku kabineti nabbosa tebamwogerako Ssebuggwawo Museveni juzi yayogera ekkololo olumu ebintu abyogera tamanyi yeekanga kimusimattuse ayinza n'okubanga ne mu kabineti yabadde ayagala kuwa Besigye yennyini n'awa Ssebuggwawo teri bonna basirise maama Ssebuggwawo eyo FDC bw'ogiraba dduka nabagamba FDC yakuŋŋaanyiza Museveni emikono FDC yakuŋŋaanyiza Museveni emikono egy'okutwala mu Electoral Commission ne mugamba kasajja gwako akawala ataako koolegalega lwaki olimba Ssebuggwawo minisita mu gavumenti ya Museveni naye nze nnyina ekintu kye neewuunya leero mbadde njagala mbayimbiremu akayimba k'omugenzi Paul Job Kafeero
yabuuza bannange tuvuga livansi oba tugenda mu maaso eggwanga lyaffe oddobunkana liti gwe bulaba kabinenti eyo Museveni yasoose kutusuubiza 2026 tugenda mu middle state simanyi income duli yagitusuubiza nti tugenda mu middle income twagenda tuka 2017 nga tuli mu middle east katulwalira zemu atusuubiza nti kati 2026 aga Katonda ali mu ggulu mugenda mu middle income agenza okulonda cabinet nga etuzza mabega etuzzaayo mu kinaano bamwemeka naye gwawulira wakyaliwo essuubi Bayibuli egamba nti omutima asobola okugutema ne gumenyeka ne gugwa n'ekikonge ne kikala naye ettabi lisobola okugwa ebbali lyo ne lisirika kasita lifuna akaloosa k'amazzi lyo ne limera ne libala ebibala ne libanga ettabi ne libanga omuti ogwasimbibwa edda twabeeranga awaka nga waliwo abalimi abatuufu ab'omukyalo bamanyi okutagetinga enkuba ne bagamba mu January nga 15 wateeka okutonnya enkuba esimba ebinyeebwa ekyo badde okimanyi January 15 enkuba etonnya era omusana ne bwe guba mungi ab'ebinyeebwa bo basimba bagamba enetonye yakusiga binyeebwa kati bakola bwe bati bategeka kye bayita obulime era mama abatuma nabaga era namala asangamu ekigere mwenna abayita nabagamba ani yalinyiridde obulime bwange ani yabuyiseemu wire jangu olinnye wano kino ekigere kyawire ate mama mwenna wakabeera abamanyi kino ekigere kyawire wabadde olaga wa mama sinze jangu okirinnyeemu ogenda okirinnyamu nga ggwe awo n'ogabanawo ezizo lwaki olinyirira obulime babutegeka obulime babutegeka ne bubeerawo ne bulinda enkuba esiga enkuba olutonya bwe bati tewaba kirala oba omusana gwako oba tegwa kasita etonya nga baba ebinyeebwa basiga ffe twategeka dde obulime buli wali omusajja yagenza okulonda bye yalonze bikulaga nga enkuba esimba ebinyeebwa njirengera yatusuubiza middle income simanyi status income 2026 nemmanya kati eno cabinet gyaleeta bannange tuwedde omusajja yagenza okuleeta cabinet buli muntu ajogerako bibye naye mukama yeebaziwe nti ffe twategeka dde obulime obulime weebuli awo buli ready omusajja yalonze cabinet neŋŋamba mukama nkwebaza olw'omwoyo w'obusiru n'obutumbaavu ayingidde wa Museveni era ekyo nkyebaliza mukama era abamu buli omu ayogera bibye nze ndi mu kucacyanca ŋŋamba mukama weebale nnyo mukama weebale nnyo kubanga Museveni omwoyo amweragirako luli Museveni yabeeranga nga ne bw'ayogera magezi nga ne bw'ayambala Museveni ng'abantu bamulabe okimanyi nti Museveni ye yaleeta omulembe gwa Shawulini ife batusalanga akantu ako nga tukyali baana bato nga tukayita kabumba era nga bw'obeera ku ssomero nga wakasaze mubeera ku parade bwoti omwana bano abali emabega ne bakusima engolo po era nga bayimba akabumba kamulemu okwokya akabumba kasiba ku mutwe n'olyoka oŋŋaŋala olunaku lulamba ku ssomero tosoma buli woyita kabumba kamulemu okwokya Museveni olwakasala twakasasulira ssente Museveni olwakasala twakasasulira ssente abaaliwo emirembe egyo balinga bakyasalaza obote basalanga enviiri eno ne babanga abazimalamalako bwe bati ne zijja ziyingiwalira wano bwe wati wano simanyi babaziyitanga biki abasajja nga tebasala nviiri olwo nga basalaza obote Museveni n'aleeta omulembe omulala n'asala Shawulini n'ogenda n'ogamba nze ezange muzisale njagala kusala ng'eza Museveni kati Museveni buli kyakola busiru teri ayinza kikopa waayi buli kyakola kyenyenyaza kati mwereka mbabulire kiri emabega wa kabineti eno kabineti ziri bbiri waliwo eno ya display
otuuka we batundira amasimu bakimanyi nti nammwe mugenda mu maduuka gaabwe ne mubalobesa ne mubbako amasimu kati agabeera ku kawunta si masimu enzo baziyita ddame era omuntu ajja n'agikuba n'adduka n'agamba wabula mbakubye ogenda mbulina okubye iPhone 12 oswadde eyo ddame tegenda mu layini. Museveni eri emabega abagezi bamugambye ffe tetugenda kukola wano mugundi saagala kumanya nti ndi naawe teekayo prime minister teekayo ddame bw'obeeranga n'omusajja akukwana oba omukazi akukwana oba gw'oyagala naye nga mu bantu takulagaayo takukkiriza kulaga nti nno gwe bbaawe gwe mukyala we dduka ogenda ofuna omuntu omulala asobola okukulagayo kitegeeza waliwo ekikyamu awo bakutte ddame ne bagiteekawo wali era bali mu kudisikasinga ddame nedda ezo ddame abagezi waliwo abantu abamugambye tetwagala okukola naawe mu lujjudde kikolimo bakabushi wamajjo wani ozimanye ezenviiri abasajja bedda bazisala twalina headmaster nga bamuyita kyazze ng'anywa omwenge naye ng'asala bakabushi eri eno abeera talina zigenda zijira n'agenda zikuŋŋaanyiza wano ogwo nagwo nga mulembe mulamba okiwulidde kakati gwe ekiri ku gundi tuvuga livansi tewakyali muntu ayagala kumanya nti nkola ne Museveni ekyo kyabulabe nnyo. Nze waliwo abantu b'ensaasira nze nagobereranga Tamale mirundi nnyo nga buli ayogera amagezi kasita balonda Buchaman ne balonda Fulufiga era Fulufiga ne bamusukkulumya ba presidential advisor bonna nalekerawo okugoberera Tamale mirundi kasita nategeera nti mirundi alipotinga wa Fulufiga namanya kati byonna bye mbadde mpuliriza busiru. Nze mpuliriza omuntu alipotinga wa Fulufiga luli yali ayogera yali mu meeting y'abannamawulire mbu simanyi ne baani n'agamba anti omanyi abuukira nnyo byatamanyi tulina okulwanira eddembe ly'abannamawulire naddala bano ba free answer neŋŋamba otyo weebale nnyo Fulufiga wamma ba free answer ne bamubuuza baani ba free answer n'akiddamu emirundi nga 7 confidently neŋŋamba wulira presidential advisor nze kasita Tamale mirundi yatandika okulipotinga ng'atwala lipooti ewa Fulufiga awe namukoma nengenda ku mutabani we namanya omwoyo omutukuvu kirabika yasengukidde ddala sayidi zonna era mutabani we mulaba n'olwaleero mubaddeko. Eno kabineti ya Museveni gye yalonze muleka mbabuulire Museveni temumunenya naye yennyini kyali takimanyi why buli kyakola buli kye yali abala luli ne kivaamu bwakibala atomera kisenge buli kye yali abala luli ne kireeta results olwaleero bwakibala tekireeta results naaka alabirawo nga kitomedde ekisenge nanoonya ate kakati nzizeeko ki luli yakolanga akantu katini bwati sebo nga ye wiina nga ne bwakola ensobi evaamu ekiramu olwaleero ne bwateekamu amaanyi amangi n'ateekamu ssente nnyingi n'ateekamu okulowooza ennyo amaliriza akoze loosi. Why? Omuzimu omubi gwamwambala takyalina solution. Tuyinza kutugamba nti ozze okutereeza eggwanga yatugamba ekisanja kino agenda kulwanyisa nguzi. Omuntu n'abagamba bw'ati alina ente ze oba embuzi zibadde zibaliira emmere ku mirirwano n'abagamba bannange mu nsonyiwe nti
ente zino nti tezigala kuddamu baliira mmere nti otyo era okumanya tezigenda kuddamu kubaliira mmere nti n'emiguwa gye mbadde nzisibisa nzigijjemu mu bulago kati zitambula zokka eyali badde agula emiguwa asibe ente n'abagamba nzijjemu n'emiguwa manya bumanya nti emmere temugenda kusigaza ku kyalo agenda kulwanyisa nguzi yasitudde Jim Muhwezi bw'omulaba dduka bw'wabaawo nsiko yingira ensiko Lutamaguzi yagamba bw'ati Semakula yagamba babasajja bw'oba bakwata ne mu ngalo ng'obabuuza bwe mumala okweta bwe muti engalo ddamu obala engalo zo oba zikyawera oba ziri 5 oyinza okuba ng'osigaza 9 oyo Jim Muhwezi kati yamutadde mu ministry etalina accountability Minister of Defense teba na accountability in case nga basensinze ekintu kyonna ekyobulabe eri eggwanga bajja buzi ne bagamba mutuwe tuliyonizi 6 teri kubuuza kubanga eggwanga ligenda mu ntata yeyo Ministry of Defense eyo mbabazi gye yagaggawalira nakunakuna ne bw'omulaba atunula bw'ati atunula bugagga takyayagala kumanya amaaso gazitowa ssente takyayagala kumanya yabbira ssente mu defense n'akamala awo ne bakuliyetinga waawo gundi kiki ekyali waawo ne bekubatiya gaasi ne bakola bwe bati besikya kyankalanyiza bekuyetiya gaasi Minister of Defense n'ayisa biki ne balya ssente empitirivu kati Jim Muhwezi bw'omulaba dduka Jim Muhwezi yalya ovanga ku muntu eyanywa amata g'abalwadde ba siriimu Mpuuga yagamba baawuuta supu wa bannansi mu katale oyo Jim Muhwezi n'amaliriza n'aleeta Muhanga Margaret Muhanga yeyo cabinet egenda okulwanyisa enguzi juzi mbadde nakabagamba enguzi bw'eba nte Museveni yenkonda ate ye muddo ente kwerya enguzi kwerya nebeera e Uganda cabinet yonna gye yalonze simanyi oba bagimulondedde oba yabadde yeebase simanyi oba no akimanyi n'okukimanya nti balonze cabinet era tewaliyo ssuubi mu gavumenti eyo essuubi liri mu bulime buli bwe twategeka obulime bwaffe weebuli era okusanga ng'oyisizaamu ekigere ojja kirinnyamu tusange nga kikyo ojja tubuulira eyo ye hope ya Uganda yokka esigadde naye kino ekigavumenti kyono omusajja kye yalonze muganda wange bw'okiraba dduka ekisooka abakyala bantu balungi nnyo okukola nabo bantu beesigwa bwe babanga bazze kukola bantu bakozi